Retired conductor Kiza Besigye asimbudde makage Kasangati ku saa 3 ez'okumakya mu nkuba ya FDC okugenda okwetaba mu kusaba okubeera buli lwakubiri ku kitebe kya FDC najja na nkumbi. Yaniziddwa ssenkagala w'ekibiina ekyo Jeno Mugisha Muntu, Wafula Ogutwa, Mbaka Nathan Nandala Mafabi n'abalala. Our null might. We have no chariot, no horse. We have no fighting men. Okusaba kutandise ku saawa 5 nga kulemeddwa omusumba wa Pingabo ng'ono alagudde bw'ategeeza nga bwe yafunye okwolesebwa nga mu nnaku 14 eggwanga lino ligenda kubeeramu ekintu. All of a sudden, my young Katona never walked with a woman. While they were sad, now I'm thinking about Tumula and Nakukunia. Nenda Connecticut, a chicken of Sadia as a one way. Ye Dr. Besigye mukwogera kwa sekere dabalooza nti okusaba kuno kubateeka buli lwakubiri kugendera mu kuvuula Katonda kyokka n'abajjukiza nti eggwanga lino mu kiseera kino lyetaaganye essaala. Kyeffenna kye tunaakiriza ekyo kye tutambula nakyo. Nga ye audit gye tusaba ebeerewo nga yeetengeredde ng'etunuulirwa n'abamawanga amagatte nga tusobola okumanya nti ekivuddemu ffenna tukikkiriza nti ekyo kyekyo. Eyo bwebanga tekkirizibwa tewali akkirizibwa kulayira kubanga okulonda kwennyini okusaawa omuntu mu ssemateeka tekwagobererwa kutuuka ku nkomerero. Oluvannyuma bamukoledde akabaga okumuyozaayoza okutuuka ku mazaalibwa ge ag'emyaka 6 omubalina okumusalira keeki era nga basunze n'essente ez'okulaakulanya ekibiina. David Sekayombya ne Yanes Kyazze bakusakidde eggule lino lwa Bukedde TV.